subscribe. Grow and lifestyle. Ekiweebwa omuntu azannyira ku ddembe ly'omwana nga mwana ssennyonjo akozesebwa mu kuyimba ate ng'omwana atanaweza emyaka 18 teyeesalira. Minisita Nakiwala, nkusaba babye muyambe nze ndeka nnyimbe kubanga n'okusoma asoma nesinze kwongera n'okufuna ssente ezinaweerera nsoma ndi bukitu somero byeri balita ssente abi nasera mu mwana. Ugandan lifestyle kwa mkutu kuhanga lila, noba anga otota bulilo. Weba linyo kubanga otwe kumirako, notu gobelila. Oliwa ma nyonyonyonyi nidala, goe no mlunji, uo sinzi la munsonda yensi, uo na uori. Mbabuza konti mulimutia, mujeba lije mkola, kansubile mule mlunji. Amanya wasa Emmanuel ne Edgar Wycliffe Sally, tuwele kutusako biweta go kumanya. Omukyala Hanifa Joha ne Alice Sambat ogateko n'omukulu VIP customer mbabuzizako kansubire muli bulungi. Ensonga ya Fresh Kid eyongedde okukwata wakati nabakwede story of recent ngambalaga omukyala Nakiwala Kiyingi minister w'abavubuka n'abaana yavuddeyo n'atabuka nnyo nnyo n'agamba nti agenda kukwata Fresh Kid era n'amuyimiza n'okuyimba nti agenda kukwata H4 promoter, manager, no mimbi yenyini. Awe wakula concert. Agena mkuwata, amje kusonga zo kuimba. Insonga zino, tetuwa mwakanyiza at a point, cause she's a minister, alimu kula businesses, kuwati mkakatako, yaso meteka. Ndiyo mwano mtuwe miaka ngejo, takizi wakubeda mifuwa ubiya lukari ngama bara. Which is very okay. Na ye okufadu wako the story, minister afunye attacking sinyinji nyonyonyonyi ni dala. Na wantubanji bavudu ni mamu wakanya. Ila mbarabi mbarenge dao wansi. Banji baitilivu nyonyonga muteka kwa comments zenja ulo. Jina ili comments ze mukoze, ngazira ganti temukanya na minister kuche yako ze. Tujia kutani kia ukurudora minister katono. Bazadeba Fresh Kid, bavudu na mwini wanukula minister, ni mawanjaga. Tata Fresh Kid ya vudu ni yekubiro mlanga, na agava nange. Ndi msajia mwavu, ndi msajia mnaku. Sina bulungi sente omwana wango yo mbali ndanso mulaba mwe sobi no mukisa eranga mtanzo okumulaba mwe ebintu ebenjalo dho muto negwa nebagwe mukisa gwange okubako chenfuna yavudo na gama nti mu myezi ebiri jo koma na jamaze nga waamanyi emitolo egisuka mu kinana asobodo kubanga ajifuna kwa account ye eranga gama nti kulo mwana okubanga ayimba alabe subi yamanyi okubanga mase either business ye yokusiga kitu ekisinema nikiwa ejja kuongera okulinya oba sina kindi ajja kuongera okufaako byakola mbulamu bwe nga birungi. Jukira mama ono omwana naye asiika chapati. Naye abaffe, minister kikyenyo ky'otwagaza. Ono ye mwana omuto asoso okuyimba. Abantu ngaba Little Tammy bayimba myaka gyabwe. Wali ludda wamu nga temwavaayo gavumenti kuyingirira abantu abo. Aba wa Chameleon. These are the people abantu badde basoko n'okutunuulirwa. Aba Kamili buli wabeera aba tavaawo. Ayimbye kuivule ebyenjawulo bamututte. Naye nga tebamuyingirirangako. Olyoke weesibe ku mwana atasoma. Abaana ba Triplex Ghetto Kids bagenda ne batambula ne bagenda US. Juzi bamala emyezi esatu. Nga tebaliwo wano tebasoma. Nga tewavaayo. Abaana nga balikadde omuto nga bayimba. Nga temuvuddeeyo. What's really wrong? No mwana ono okubeera nga performinga. One, omwana yenoonyeza ssente. Afunye right omukisa okubanga abako ne watuuka. Wazizo tu gamanti olese school fees ku table kali. Nitumeni tumwone omugano okukola ki? Okuyimba. And the best way to me is that instead of you okustopping omwana okugenda okuyimba, muguiding. Aba Nigeria bayina omwana gwebaita Emmanuela. Sente meko manyiza akola. Taliyo. Taperforminga. Music tatambula. Olumpia gwebaita somo gwebaita success. Still kuva Nigeria. Tumulaba. Abana baba zungu, baba performing. Abana tula mwezi filmu ezenja ula abana batu. Obonfuna. Baby Glory yo njini gwemogera kwa mwala kuze sawa zinu. Miaka kumi ya mwala gwemwana yo. Akulidina kontrakti ya Movit. Movit, baby jelly. Movit habo jelly. Yeba demu welela for all along. Kontrakti ya jifuna. Lwa music. Omanyete obono mwana. Africell. Oba Airtel. Oba any other company. Egenda kufayo. Emkwate. Emteke musente. I'm promoting
aveni kulevo jaliko asome afoko wa amanyi eh omusajja yafudde na wanjaga omuzadde we nagamba nti omwana oyo yali mu kyalo yakofesize bya dawjo betuulira yafudde nagamba nti omwana ali mu kyalo mukasomera akabyeru weru esawa zinawulira essanyu okulaba nga omwana we asomera kusomero kale wakirye dunjiko St. Agnes omwana agendera mu motoka kusomero omwana sende zone zitagisa zifuna school fees wamwelewa mbudde. Why would you come out? Bobanga ito zufude kunonya unonya kamera, chichi chowado tuwa Gaza. Instead of stopping this boy, okuyimba, wandi muise, wandi ise manager, no ita abazadebe, ni mtu wako wa itebo. Okusingu okuja kukamera, nolokuna niko tunyo nyole nsongezo, ngabu bogo vile ya mateke nyo. Mwenga mga menye. Mwenga mga menye tupa gamba ko? Tituba gamba ko? Obwesh tegela. Mwenga mkula mateka wa minister, zine wa MP, atemu mkula mbele wakula chonga menye. I think to my view, because manager of minister afunye criticisms nyinji okuva bantu and of which they are right. Oli mukutunyonyola nsonga zo okusoma. Ogamo mwana lekerawo Uganda ojimanyi. Music industry yafe wajja nofuna chance no itam jikozese. Myaka ebiri jikube obereko okole byokola oveo item. Ogamo mwana ave mukuyimbe myaka 18 wejinawerera yeddi. Myaka 7. Kile gezo omwana omwade miaka 13 ademwa ayimbya penetrating man minister chogera kumba chitegera butegeze miaka 18 nga tuchali ko yensonge febya for bimanyi tugana bikola chi fresh kid achali wono tumwade miaka ja fengejo katumpika mjide miaka ja febiri ye yagale afune sent bwadazo kola mchidamu tayejusanga soso kubera nga bijusanti munange twati funyo mukisa manya nokola chi I mean minister no lemesa bla mbo mwana okuba ko ebutuka echino tekiro bedde na fresh kid yenyini kuvayo ne yeyogerako na saba minister ntibana nga mulika kule ki ayimbe kadoleka clip ako aka fresh kid nga yogera wanjagira minister amukirize okusigala nga ayimba mumuli denga yogera ku nsongezo ne manager we Francis avudyo na saba minister ntibasisinkagane bogerenga abantu babe kwe batuka. Minister wabavubuka n'abaana bambi kano kalozo kainga emanka kuweleza. Temutulemesa kuba ko bitukula. Migwanga telinda milimu, egwanga lili mu mbeera mbi. Omfuna bavubuka banja bemya abakuza batena ko kye bali, aba struggling okuba ekyo kye bali. Buli muntu ena mu music industry eno na buli muntu akola byakola kafefa bakola banamawulire. Tukola kufuna following. Tukola kutukiririza omwana ya sawa zino wali. Buli muyimbi yonna gy'asinzira kyayagala okukola ki okutuukako. Bayimbi bangi abaagwa abayinza n'okwagala okukomerako oyo omwana fresh kid. Bwe batalenti ngeyeze, that guy can raise our flag. But replace mabalaba. Paka ku stage za Grammys nga baperforminga. Fresh Montana bandi mujje basinga bayite bayimba. Oba kitegeera. Ono omwana can wake up one day ng'ali mikono gy'abazungu. Nga guni yaffe eri waggulu. Abantu nga ba Econ, badugavu bano bali mu America mu University gye bakikubira. Anyway, mumulungamye, mumukwasaganye, mumanye dilo ino kora interviews ze, dilo ino performinga, ne tomuja kumulamwa. So kujaba nabari kungudo, obeko chokolachi, chokolawo. Anyway, waso Emmanuel, Edgar Wickel Fusali, wali kukamera nama talaga nogo nagabagaka, akizeli Uganda batutu sako stories ino. Kampu mulemu. Yo, zaman Peter Fresh Kid, yes, walubutonga sweet kid. Nende mugaza nyoma smolo hadi, ndi wa mugaso nyonga za kedi. Baimiri zanga kala ya red, de Texas wala itulibadi. Yanza kuba kupa urapu, tiba kukuparede, kubanga murapu, wada tebali na kadi. Wow. Kakadi Fresh Kid, kwe yanza nyoku wango zino tulabako, nengi nesu ongemi ya galo kogelako, esema yo, we mbole omumanyi. Mama ni rajali dansa we azina. Wadi ba dekone wembule. Nda. Tobe da kona wembule. Yes. Nemu kambi le tu kangam. Oka kasa. Juzi nali kona wembule. Nanga matu wali koma kambi. Ida wadi kato siyu dechitu. Wembule biya bagamba. Aha. Mbya mwe. Jaga lo mtunuri obulunjo obugambe wembule aha. Yatugamba ne clip njina wali. Yatugamba waduka to sibude. Waliko mutabani we. Nedda sibanga ko mutabani we.